Abalabe baffe abalungi aba YouTube, mwebale kutugoberera era nga tukomyewo n'eddagala, eddagala erisomesa, eddagala erijjanjaba. Ng'oli eyo wenna ng'olina obuzibu, kubira jjajja waffe enamba tugenda kuba tugikuteerako ku mukutu gwaffe, ogenda kuba omukubira omubuulire obuzibu bwo we buli. Era nga n'olwaleero tugenda kusoma, tugenda kuyiga ddagala lyaffe ly'agenda okutulaga. Olwaleero tulina akadagala kano ketugenda okusomako tuyige bakakozesa batya, buno obusigo obuliko bulina mugaso ki, bulina omugaso oba tebulina era agenda kutubuulira bulungi baani abakakozesa, bajjajja, baana bato oba bantu bakulu. Balabe baffe abalungi, amannya gange nze Nagawa Madiina. Amannya gange nze Nagawa Madiina, onfunira ku ssimu yange eri 07 43 15 30 91 y'essimu eri ku WhatsApp era osobola okunkubira ne nkuyamba kyonna ky'oba okola ki ky'oba olemereddwa. Tuli wano nga waliwo akadagala kano bakayita akasambandege akatono. Kano akadagala akasambandege akatono kano kayamba nnyo naddala ku bakyala ab'embuto. Ke kantu ako ke kabayamba mu olubuto oluli mu myezi etaano, katuyamba mu kuzitenga n'okututereereza omwana munda n'asobola okuba nga teyeekiise, takoze ki. Kuba bwe tutenga olubuto olwo nga tulina akadagala ako, kkiriza gaana omwana aba alina okutunula bwe yandibadde ateekeddwa okukola ki? Okutunula. Akantu ako kano tekakola mulimu gwe gumu ogwo gwokka. Akantu kano osobola okukawa omuntu, osobola okukakuwa nga nina bye nkataddemu ne nkuga nga kayita omulimu, kayita emirimu ne katuyamba olwo ku sayidi ey'abaana abawala n'abalenzi wamu n'abakyala bonna kale abantu nga katuyambidde wamu nti kayita mu bufunze ka babe bakasitoma.